everyone. Zula was on the channel for Zula Muslim Express. And don't know what the unbogable guy, the guy that you're mad about. Which you should have done for Naku or Luarero, Parabara Kabisa. As you saw, Havantu Menavali Oman, Havali Abdabi, Havali Qatar, Havali Jordan, Havali Kuwait, Havali Bahrain. I love you so much. Havali, whatever you watch us from, Singapore, America, wherever you watch us from, the one Havali Kubutaka, I love you so much. So, no Naku Luarero. Tuze era ne show ya fe endala banaye echo so kanze show we engeri je jamu nange engeri je njikolamu ebigambe ebigirimu nange byenkozesa okitegera omuntu oyinza oku show mbuze bibuzo kusinzira because mbanjagala mbanetadde mu bigere byoyo omulabi nga njagala kujja yo kinyusi bogendera nnyo ku bigambo oli byakunyumiza oweka ngo tomedde bwowuliriza obuwuliriza n'otabuuza bibuuzo. That's why police bagamba bakutadde mu interrogation room to interrogate you, kubuuza wadowayo statement naye byoyogera bye bituufu, because not everyone ajja okuwa abayaabo mutuufu era n'ebigambo omuntu byakozesa nange byenkozesa bw'abanga ngaayogera ku by'obuwemu nange mubuuza mu ngeri y'obuwemu. Tenze tajja kuyita simanya ate mfulumya gundi atenze ngambikirira tojja kitegeera mba nange nino ki okiyita nga bwakiyise. So tuyina system ebiseera ebisinga abantu bye tuyitamu mu bulamu tuba twabye creating era bennyininyini tuba twabye kwegamba ffe tuba twafuuka foundation ffe twali omusingi ew'ebyo bintu bye tuyitamu saawa ezo oba bye tuba tuyitamu kati. Omukyalo ono njagala muwulirize ebigambo bye bulungi nnyo, because ye mukuja alumiriza taata w'abaana. Naye amazima gali nti no osanga naye ebintu bye nazuula nga yali ankweka wadde ye yali tayagala nze mbimanye. Kye nazuula nti osanga naye obulamu bwe yali oba ngambe ntya bannange mwesonyiwe nnyo abasawo. Si buli kintu nti noyina ogenda ow'omusawo. Si buli kimu nti no musawo bana simanyi lwaki abantu mwagala nnyo amasabo. Simanyi ate buli lwe mugenda ono omukyala simanyi yo baba bamutondera kubeera nti n'abasawo abasawo b'ekinnansi bamwebakako. Simanyi gwe buli lw'ogenda ku musawo n'omuganza n'ogenda wono n'omuganza gulu so musawo biki byabakuteekamu basawo bano baba bakuba bakwebakako ko bakuteekamu ki. Ebintu bino tubireeta muyige. Kankwe, omukyalo ono embozi ye bweti bwetambula yali ekutukakutuka ne editor wange agenda agezaako okulaba nti n'agattagatta audio zino ofunemu ekirungi era nawulirize. Njagala owulirize oyige omanye bakyala banno biki bye bakola. Nze Sara Kayaga mbadde simanyi nti eneeyitamu munnaye buli teyitamu munnange naye leero simanyi bulijjo teyitamu. Kati nze nkugambye eyinza ogaana ku nze okuyitamu mazima aba ne ogamba otya taata waffe bannange bali kubuulira bakadama ne mukama akuwangaaze. Amina oli mu nsi ki? Ndi Jordan. Lwaki owooza nti n'oli singo obulamu bwo kiki ogwo omuwala omuto bwoto lwaki weekyamu okuwooza simanyi oli singo bula bula. Minisita Omale mazima nani na myaka 3-5 siri muwala nkuze. Mpozi ongambye gwa nsara Kayaga. Ongambye gwa nsara Kayaga. Yes. Buzibu ki kati mukwano? Buzibu ki exactly? Yonkozesa omusajja njagala kutadda. Soko nyinyonyole gye byatandikira. Omusajja njagala kutadda. Biki ebiku njagala onyongambe because ongambe osimanyi yali bbaawo akufuukidde ettabu njagala obinyonyole byonna mbitegeere. Nsimamu obutakkaanya. Mama siku omanyi network ebula sikuwulira nakuwulira. Nenjawukana naye. Ompulira? Network ebula. Kati awo mpulira.
Yes, nkuuliza. Lwafuna mu obutakkaanya ne nnoba. Mu biseera bya COVID awo ne nzijusa budi ne nkola. Naye n'awasaawa omukazi omu. Naye Sawudi najjanga muloota. Nazaalayo n'abaana bana. Nja n'ekyeyo ekyasooka siina kye nakolamu antambulira gamba njagala nzirayo nga bwe nadda ge mazima era naddayo siina nadda akapoloti ke nagula sente zampita mu ngalo. Kati Saawa zino bwe yategeera nti nakomawa. Ekyeyo ekyawasooka waliwa. Ekyasooka waliwa. Hello? Ekyasooka waliwa. Nali Saudi. Wamalayo bbanga ki? Namalayo emyaka ebiri. Sente zonna wazikolamu ki ziwakole Saudi? Siina kye nazikolamu yadde kuba naweererangako abaana endala n'empolako okuganda nali wa kisa nnyo naye nga simanyi mu butuufu yadde poloti saagigula siinza kiki siina ne kye nyinza okugamba. Kati gwe lwaki olowooza nno bbaawo bbaawo yali ani amannya ge bbaawo bamuyitaani amannya ge? Yesaamu Ssekamatte ebiseera bye njogerako bituufu bambi. Mbimanyi ati kyakyo njagala kumanya oba bituufu ensonga lwaki nkubuuza nange. Kiki gwe lwaki olowooza nno bbaawo yakutambulira? Anti okusinziira ku birooto bye ndoota. Kati n'ekirala nga bwe nalinga e Saudi nga ndoota ye nga ntematema nga ngoba ebirooto byali bingi kati ate bwe nkomyewo eno ate nze mmuloota nnyo mmuloota nzizeeyo ndoota tuli mu nnimiro gye twalimanga ebintu naye nsikawuma lwe kisinga okunnuma nti bwe nayawukana namulekera abaana babiri nange nenzija n'abaana babiri n'asembayo yamwegaana kati ate Saawa zino alondoola mbu ayagala mpeerera abaana bonna nsikawuma lwe nasumbibwa nina emyaka 16 nenkola naye suwulira n'okujja ku kyeyo napampana byange naweerezanga mmere ey'omukono ninfuna obusente obwandiita naye kakati andoga siina kye nfunye mu kyeyo ate ayagala mpa abaana bonna mbaweere mbeerenga namwandu ate nga nina abaana babiri bempeereza ogugula yadde olugoye nze soogera naye ntiba abaana babadde namuleka simusaba yadde obuyambi minuusu by'amasabi n'enkakazi gyenkolerera abaana bange naye ate omusajja nnemesezza obulamu kati kati mukwana kati ekitege kuloga kola ki kati eyo Jordan gy'oli olina buzibu ki? Nsawuma obuzibu bwe nnina buli kiseera mbeera ndowooza kwegatta ate nga siina musajja ntegeera mbeera ndowooza kwegatta kati ekikiza nsinza nembuulirako muganda naye nempulira nga nfa obeera olyawo ng'oba olowooza kwegatta n'oba asenze kiraba bimpeo bibbulu mu busibira banga olwo nkugamba nze siina gurupu sirina ki lero olowooza kwegatta kati nangambu ne bagamba mbu simanyi yansindikira omugimu gwe gunkozesa ebintu ng'ebyo bulungi obeera mu feelings nga omuntu nti n'oyiika amazzi oba obeera oyimye yimye ekyo kyennyini nga w'obyogedde ebiriwa n'ojja mulumu n'ogwe nsawuma n'olumu ng'oyagala kubeera namusajja n'ojja mulumu yo niwekwatirira bwolo kyo ppaka lw'otebeera nga tosikoze ky'otebeera kati bwe kijja nga ogundi ng'ogenda ogenda mulumu yo nga Kwesonsekayo olugalo hala nga Kwesonsekayo olugalo nti obwento bwe ali kati ekyo kijja kufuuka mu gundi omuze gukuyingire mu bwongo obeere nga tobo nga bw'oba tokikoze tobeerawo anti omuzimu gwenyini kyekisinga okunnuma n'ekirala
ezokundi kade bulakundi mukazi munaku mistaumaru mistaumaza minsabonta sibambi obanga yeye nkimanyi osobola kuba nkugoberera nenda kutaasa maana tekigenda kuddamu kati nze kyembuuza bayinza okutikka batya baba baba bakulaba nga Kwesonsekayo Ngaalo nkirabayo ne ngamba nikatanya munango omusajja ng'akulemedde kayagala osulana nti kati obuzibu omusajja buli oyawukana naye aba ayagala awulire nti oli bubi oba okiwuli aba tayagala omusinge nanti ne Saudi nayo era bakama bange bantuka butisi namalawo kontakti yanga sina yadde kikumi ne mbagamba nyongezeeyo omwaka ne bannimba nti bagenda mu America ne bantika ne nkomawo Uganda naye nga yeye yabikola kiwulira wala kumbange nabo baali baluwe ne Uganda lwaki teweetambulirako oko n'ogambo waali kaneetambulireko omusajja annemeseza Saudi naye kati bwe mba ngenda mu Jordanke neetambuliremuko nsawumalu natambula sibi kyokulimba natambula ne bangamba ebintu tubikujje kumbera omanya abasawo ne nsawuma n'abasawo bantami abasawo bulijjo ogenda musawo baagala okulemekako nsawumalu sokoleke musawo awaje wagenda bakwebakako ekitegeeza n'omusawo yakwebakako njagala ombuulira amazima olina omusawo yakwebakako nyabo bw'oba oyagala nkujjanjabe nze saagala kunkweka njagala nyingire mu kintu nga ndirodde okubo wagenda ow'omusawo n'akwebakako njagala ombuulire buli kimu nsawumalu bwe nava eno maama wange ali Busoga nali ntambuddeko omusawo omulala katugakugamaw'omusawo aliomanyi enkola ya mmanyi bwe baba bakoze ekintu mmanyi ekiba kiddirira era njagala mbamanya ngeri gy'okijjanjabamu wagenda ow'omusawo wagenda omusawo ng'aliwa omusawo bamuyita bamuyitani empoo zigamba saawa olinansoni Mukaya Ahamada omusawo bamuyita Mukaya Ahamada yes ali saidi ki Busoga namwemba Kamuli ani yakutwalayo ani yakutwalayo ongazi mabange ye yandagirira kuba kale nze nkulidde Kayunga ne maama asula muzaala Busoga kale nze basuzaala nenze sasinje tukulidde tukulidde Kayunga era nafumbirwa Kayunga awo Nazigo munange nze mpawo zijja abagamba omusajja yakulogaaloga n'akusika ne tolina kubeera na musajja yenna akwagala mulala kati nge mpawo zigaana ye olina ensonyi kunze ye nnina ensonyi nangamba nkubuulira olina okweggyamu ensonyi okuwona kati mbuuza nsaba ssente empewo nga zoogerera ku mmandwa kumandwa ki kumusawo mwenyini nyini nga yayogera mmandwa yayogereranga kwani kwoyo omusawo yennyini nakugamba kati bangamba nina okunaaba eddagala ne bansaba enkoko neziwaayo kati n'okunaaza ekyogoyo omusawo ye yannaaza eddagala kyokka ekyamala okubamala okunaaza empewo nezijjaku empewo nezijja ku mutwe nezijja ku mutwe nga musawo amaze okunaaza eddagala ngu nzirira akaseroke nkateeke mu bukyala bwange njogerereko ebigambo nti ebibadde binkozesa byonna terasite biddamu nziremu nfuna omusajja owange ng'ayimirira ng'ono omusajja omulamu sokoleke ebyo yabikoleranga nga muli mu nsabo oba nga muli wabweru wabweru gye yanaaliza ekyogo kiro ekiro saawa mmeka saawa zaalinga ssatu awo kati mu nsabo temwaliwo bantu waliwo ku bantu balala kati mukwati kati okutabirina abantu nandi kati erijjo naabira ekyogo mutwayo babiri kubanze nali mmanyi nze ngenda okwenaaza
Yeye yanaza nyambulula kujuka nye saudi ya bintu gali inga vinkozesa ni mingi namba yaso tiba benga kukozesa ati inga zenta oziga ambamu nye doza ogerera kugwe oba kujie kumusawo kubanzi vya namba ngomusawo ya yogera ngomusawo ya yogera ngomusawo ya yogera kumusawo ngasi ya yogera buya malo ukuna zentaoze nezili nga zoke zenyini nini entaoze nezili nga siye yes. Nibi namba ambu nkozesa obusajja bwe kugamba mbenga abuyingi nza kubuuza mbanyo obukodyo bw'abasawo yes sir bw'omanya otya ntino ye yali ayoge ntino mpewo zeze zali zoogera si yeye wanji kubanga Entao zao gila mba mazoo kuna vambesa ni vigambo vienjo gila katunze na chankuza sunga ntu jenda wa musa ukuja njala ata wala ukugambe chunga to chusuvira katunze mbuza mkuta mwana mkuta aliko kuna azedagala ya soka kukwa atinza mbuchara leda ya naza nze nanze nanze nananaza ni mbuchara nanta waza katibu amale ukuta waza na yeah. Yogela tino Gwokwekozesa obu obwerere uwe mpeo nezo gila mbo kwa yorede ya liya mazo kwa hiya ambulanga mazo kuja mwe pali neda mtauma wabu yonoso ni wanayo nkuburi ya gila kufanyi wakazi ya kumisi mtauma njo gila mazo njo gila mazo angalamba dene pali na ngamba nkule mpeo uchezi ngambi hati nange na imbuza bwokole mpeo zegambi najja mwe mpale na akola chi nari njimi lidenga andi vwerele nga sinara kwa ambala na asumuru lazipu na ngamba njimbizo obisolo we mbwa ange kakati yore yongerele kwa higambo orede ye yali amazo orede yali ya imieda mista umaru wanji neda rubaka nisa wapa musima ni mkuhuli waluwa kwa mimba na tene muga wa mwanda mbili za nyabo baba ya galo kuya ambasagalo nimbi nisa umaru sikuli imba mkuhuli ugenzo omu sawo ubake manji chigenda kuda wanji ne mkubuza jenjo gira omu sawo ya wakugama no simulu la zipu mbonga gwauli lempao zezo gero kwa tovu solo wanga obuteke mububuo ne nkubuuza obusolo bw'omusajja oredde bwali buyimiridde bwe wateeka mu bubwo oba bwayimirira kati wabuteeka mu buteesi oba wakola mwakola sexi sexi twamukola kuba nata na ngamba totya kuli empewo kyezigambye oterero woni oddemu ofuna omusajja owuwo kati omusajja oyo oba biwedde naŋŋamba naye bwe nfuna omusajja omu siddamu kufuna musajja mulala nina okubeera n'omusajja omu naye jjukira era olwedde nagendayo ng'era siina musajja ali awo nti nowuuno mbuno ye abanga makanika mbukiringa bono gendo mbunga ba makanike bakanike moto kabazivugamu balabo baziteredde kati nayo yakuvugamu na ala bango teredde malo nzo bino byongamba mbiwulira buli lunaku kati nzo byogaza ko kunkwesa mbimani eraze tuso kubuuza no wagenda ko omusawo nakukozesa nina ensonga lwaki nkikubuuzizza kati sexi mwamukola muyimiridde wenyini wenanabire ekyogo ye ate nga namufumbo nayina n'omukazi muwala muto n'abaana abato kati ekitegeeza era abitakikola nzenzeka naye n'okumubulookinga namubulookinga anti na mwakola sexi n'akumalira mu teyamala gwomanya otya mbu teyamala obadde nze nali simufiringa okimanyi nkyamala omuntu ngu adde tomwagala kuba nali ntya nga ntidde natya ge mazima naye nakikola liri nti nkikola kiggwe
kati nze mukola balona abalaga abalala bali bamulinzi kati kati kwogwo mulundi kati awo mwako matemwadda mukola sex mulala yena nomusawo oyo njagala ombuli amakoma olimba nsawo malu tewa temwadayo ansa tujuke temwako mbawo anti ulira engeri jenari mbeera nti nno siina musajja naziranga wa maama wange kati omulundi omulala gwe naddayo angamba sula kati nyabo era we nasula mu bbi gwani nze Saawa Kayaga nyabo nze tosobola kunnimba ogenda okuba essimu ngerimu kugwe mbimanyi ontegeera yesebe era bu nze nina ensonga lwaki nkubuuzizza nti waliwo ebaseeko wagenda omusawo ne weebaka naye nze kati by'oli mu kugezaako okunnimba byonna byonna bw'oba oyagala nkuyambe oli nkubira ng'oli mwetegefu okwogera amazima ompulira nyo njogera amazima lwaki kati obadde onnimba mbu tewaddamu kwebaka na musawo because omusawo ono tewebaka naye mulundi gumu tewebaka naye lwaki obadde onnimba mbu tewaddamu kwebaka na musawo ono ate ng'omusawo wamala n'omuganza nyabu tewaganza musawo ono musawo mali byonna byogera bituufu oluvannyuma lw'okuddayo naye ezo ntewonze ntewoze zizangatta naye empewo zakugatta naye zitya kyenjagala okumanya empewo zakugatta naye zitya wanji musawo malina ekyokugamba siina oba olwokuba nti nali siina musajja kimanyi kuba nti nagendanga wangenda okanzijanjaba nga ngamba sula bwamala okwebaka naye wano naako naza eddagala ki ekyaddirira nzizewako nampa eddagala eryokunaaba n'okunyookeza nyera twasigalanga twogera ku WhatsApp olw'ensonga nali njagala nkomawo ku kyeyo nga ngamba jangu oseese mu byoto bityo kati gwe nga buli lw'ogendayo weebaka naye mukazi we yalingawo mukazi nga asulamu mu nyumba nga yajja asula eno musawo wasulanga muweka nasulanga muweka naye kati ng'omukazi kyembuuza omukazi ye awulira atya nga gw'osuze mu ssabo ne bbaawe nsaba mala nti nange kyenyeebuuza kubanga ababadde kusinze nze ngaasinga asoose okubaga sa ababadde basulamu okimanyi nti n'omusawo oyo kati mbuuza bwe wali esawudi ekintu kyakukozesanga newe bwe wali esawudi ekintu kyakukozesanga newekwatira era n'oteekayo engalo sawudi tekyali yo lwakuba bali mukwano gwange yantezanga obwo mu vidiyo bw'ekikulu ngafiiringamu naye ng'ate tekyali kikyamaanyi ngeeri kati saawa zino lwaki tofiiringa mu blue movie tozirina nange bwe natuuka nzinze maze ne sibiraba oba ensonga bagamba gy'okoma okubira mu mizimu gye gibeera gikozesa kati era naye kati okimanyi nti n'omusajja omusawo okwebakako yakulekamu ebintu ebikukozesa mwava ku kyokutabuka n'omusawo because yali olwedde wali omugambye ogenda kubeera mukazi we saamugamba nti nali ngenda kubeera mukazi we kubanga yangamba ye makanika which means nina okufuna omusajja omulala era nina nfunanga omusajja mumutwazi yali afunsanga mukwano gwange naye nga siriimu nti n'omutima nti gyali anti yali afuuse mukwano era bwe natuuka eno nemuweerezanga meseji nga tanziramu nemuterangako meseji nga tanziramu natuuka n'enkola ki nemuweesonyiwa n'ofuna obujja ku musawo gwe wafuna
kiwe chali nzo kumaso nyuma namuwe zanga nte mbuli bendera entuseko na njaga lanke vile kukubina hiri wa Saawa nilisa tanzi na mimi na tisa kala mkwale lele mwezi lele kubanda mchela kera mchwari mwezi kubwa mtebe kwa sante mtibirako na ntewe gira ni mguira wa mguvanga mzimu ni njaga lanke vile kwa tanzi na mimi ato imana ni mchela kwa audio ya busuna nae maanzira mbubu vini nyanyi nyanyi alamukaya wakamira nyinga yesu chula sigara antera kwa mesevi odi jia kuda mojirina msao maruminaru sungu honji maribili tinga kati nze mbuza o msao wano inako kuchifana nche mshirina doku mpanke vile kondari kati wachesa angi wango msao wana ine vitu vya kuteka ogenda kune nyani msaona msinga gara kutereira baya msaona wakata wala na msinga gara kutereira meena zina mwala wansu msina msaja gunea nchumuna ulinga wama nyinti vutonde mchina goba msina msaja gari wame hivyo wale dora kama hundi suma msaja wangu mwanzi chia hindi kukati kulaba ntine soo yesebo omusawo nubo walio gendo kweba kana ye mwekeleza sirimu tutuwa kereze lana chino gamba kuminua muna ngezo nizo kumisi gula di vimanda mida wakadamba mbembe sika chukunye kuchukunye nao kyo sigula ni mwanda chitegeze wala mwanda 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 kola mwanda kwa nisi gya kwa nito msaji wala mwazali kwa mwende nalara wabena jeno kuchiyo mwanda vanti teka buli mno mkaze gwatu wakwala chivwa wakwala nenda nga suwa ganti mudemu mganzi maga aneda wakadama zendosi gatu msawa kwa nabade sika sawa kangengu wakayingi za buli mkazi uchuhuliza katiera orende gwe ya kuyingiza na yego wakaka suzo otia kuye katigwa hizo kubanga kwezi gala sunga kadama uvude wa weru na ye ye omusawa alimusawu guo gamba buli wajia mbati ya makazi gweno weba kana yo mulundi ogusoka noda yo weba kana yo mulundi ogwokubiri ngatosose ku kati ogwasoka yakugamba ntino makanika agenda kanika mtu kakulabo beteridde ogwokubiri yali akola ki mtumwa msara asasi nako kazi tubukira ni nje kubonyesha la bugogoro mukazi ngatoina musajja akufasa ngoliwe kavuji tumba kuna kumutuwa niti wako yu vio sanga luwachi wagenda luwachi wagenda msajja checha alichukulete doku checha alichukulete doku wanga to ina msajja mtu mkumba yungu mkugambi wa msajja ndaka kwa mwungi bumuta zira ilave nanda kuchuwe na ina vila mwini mwazewe nzao ni nindo ya namba yukuwe ya ina vana ya namba ya yanda bila ya msajja katie mama kwa mtu ni mwungi msajja na wangu mama mugamba mazima tino msawa ya nkozesa kwa mugamba luwajito wa mugamba ino msawa go wansi hindi kila mama msawa ya nkozesa nangu kwa mugamba nga wanyala kazi mbosa nili ya mbrasi nangu mwalinti ya mbrasi kukia kumbu walio gude mulavu no msawa luwajito wa dayo mrundi ogusoka no dayo goku ino dayo goku sato ngogenze kola no goku no goku sa kuna kugamba kumawa mili manti marina mjigoba kwa mienda wa yeyeji ya kule ndira kalu kano kujeno kucheyo yewezi chungawa mamiti utambula kujawa kumawa kucheyo kukuta kusanya wichirele nye ya winkoli yako katinga buliruo genda kwewa kako buliruo genda liba teka kwewa kako nga kweguli mwe musala guafuna mbira ndi ndo wazajari ya vili joka si mduwe na genda anga ndi mtajari ya hili joka kata tene nchilalera kono msajja ya nkole lako nanzijenu kuchi nanzijenu kuchi kendo uzainari ya kolo yeti ya niwa kako kakati ono edo wamusa wa sula ye nakumeka kwa ewa musa umusaba wa sula nga ye nakumeka kwa genda nga ye uli naku kwa kwa wedi bagale
omulundi ogwasooka ndooza nogaddako ndooke nzija kukyeyo mulundi ndooza ebi kati nze mbuuza nnyabo ate olwoono omusawo nga tonnabagenda kuwoono wange ate owo omusawo eyasooka nga tonnabagenda kuwoono omusawo eyasooka ati mpulidde wali wangambye nti no waliwo omusawo omulala maama ye naakulagirira owoono ndiwe kebyali kebyali webyo ndiwali munuka nga mwaita nga mwaira bibi ye ke nga miba garago wenaza kebyali webyo nga takutila kula angono biyakula ningo vugo manyicho eki zivu nga ndikebge nyole musajja nga kala asiranya nga nyanya kutege nga kutege nga kati nga wagano ya simo genda kewe kati ye luachite ya kukula mwadi luachite biyakula oli ayinga agala nnyo sente buli tuseera nga akusabira mu sente mwabiri asatu ogula enkoko ogula embuzi n'ate tewali enjawulo kati okay ogenda okutereera naye kye muyina okumanya abasawo abo buli omusawo lwakwebakako abeerako ne byakulekera obaakuleka omusawo gw'olowooza lwaki takozesa kondom olowooza bigwe bwogenda nange ndi mukazi wa Omuzimu nomusawo mbatali musajja njagala yaddezi ebintu byebinsigala mukanga nze mukazi wa ani agamba mbu oli mukazi wa Omuzimu namusawo nga kennyini basi natali musajja njagala mazima musajja gw'otuula naye mu mukwano n'ogamba nti bannange kati ono tuwangadde naye bwe tuti nsaba na lusiina banjagalako bwagezi ne bagenda oba ekizibu kiri ku ggwe nsaba na lulimu nyamba onkebereeko nda kukebera tofaayo lwaki nze nkubuuza ebibuuzo bingi naye ggwe ebyembi okweka ate nze gw'okweka tosobola kunkweka nisawo malusobola kukweka naye tebisobola kugwongera omanye simu kuba simu kye muntu nti otunde na muntu olyawo naye nobuulire kimu ku kimu kinisitawo malu njagala onkebereko kubanga nze ndi era nazaalibwa omu sirimu era kikasi byawe abaana mukaaga muwulize ndi omu naye maama wange tandaga nga kimusajja mutuufu yes yali anobye n'afuna olubuto lwange obuvubuka bw'okukyalo ne bumufunyisa olubuto kati lwaki takulaga nga taata omutuufu nsawo malu nagezaako olw'ensonga kati nakula ne bwanandaga ekika ndaba nga tekirina makulu kasita nenkolera ndagala kubeera kulungi kye kyokka kati bano abaana ababiri bwe mwayawula musajja bo balinaani omwana omulala ayina sisita wange omulala ayina maama Nkoomalu mpulira nnyabo nsajja mutwale tukwatagana bulungi kati sisita wange era musawo ge mazima sisita wange agenda afuna obuzibu nanyamba muganda wange ntambuliraako yalina bbaawe yawukana naye naye nga weyamusindikira emisambwa agenda okukeera kumakya nga
Nsua kili mba nyingi. Mba nyingi ambako kwa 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 kula. Mbawa nge. Kudana ya msa mbuya. Mbuya kira kubawa ukana. Kakimbuli wako mbawa nge. Mbuya mbuna mbuna angali mbuna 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 Mwakirangu ya gendo kuzuhu kwa kile la mwemba kile la mwusanga temuli mazidi ya kadema mwule mbo baba ato bali baga nyedi mwemba kati wangu mirako kata utu kwa atangani wangu na kugambo mwiyambe kwa mutambulireko okumanya kye kwa mazi iye gamba ko bawo iye bange nantala ku musawo nini bawange musawo musawo kayuma musajja ali abeyami maluwe kwa kati nangenda ku restore wanzira kwa kwa ukana nayo musajja nange kututu ukewe mbala kabela muganda wange mbala muganda bawo kwa yagala mwaba na wama shindi kiyo ya zinta wadala kudongo mstawo maru mbe maka sima usewo nalisi ina na simu ya zde mstawo maru unaku vena de waka maloo tanga mneba sima uyo mstawo katina mbudu narinda mwenye kipacha angenga nilipuna hako mirembe mbulio mbunge cha maso mbulio mbunge cha maso mbulio mbunge cha maso mbulio mbunge cha maso kena narisi kagwa na mama wangu mbulio mbunge mbulio mbunge kipacha angu kato mbulio nange mbunga wani nange kawa mbashika mbulio mbunge cha mbulio mbunge cha mbunge uchirecho nalua tanga mneba sima umusayo mbanga uwe wako ma ukumba mwuku wakamu mbawa mbisa wa msajja soko oleke uwa na uina kasagazi kukuli msajja gula bako ulo utanga uwe wakana ye mbisa wa malisina kasagazi uwe msawi ya siya zako kainalibala nina rana banana liseba wakuli yukuganda mazima wakana mbisa wa malika amani yukuganda mazima kukuzo chembuza nika kati echo cha lwaji kira okweba kane bawo just okuloto obulozi ntino okuno musa onolekera okweba kane bawo nti musa umalunga nzira yo bwemira yongo musa wanduza wale seki niyo spiritua nana bambuli nanzo nika utambuli vati olege njimanzi wale seki Mugamba, nana shenga ndi mawe. Na shirika. Unyambo inesimu, nanduka na shi inesimu. Mwede, marina nizakara ukule rako nesimu. Kana msaje ulo wangu lide shimu, kana nabita ndisuka kama, kana msaje nancha isu msaje ulo waka. Omusao. Alivazi mafao kana umusawo iye yesu kwa kulima matani wakubewa na ini nchao msajwa wakata diyo msawo ya limu siramu atu wakata ya limu siramu nchao ya dole msajwa msajwa wakubewa na u na uwa msawo iye yando gavlozi towe chali besto we chali kati wano msawo kwa kinyo dee wa kubi kukua ye mingwe na kubile kucheyo katimbuza bao ya chizula bao ya mala na achigwa mtu ni mwagala na umusawo mstawo maru nariste ndanga kwenye gula ba mstawo maru nagena nge mstawo mantafu kakulanga buwanti mstawo kukada mstawo mstawo nge matuni kwa nge mstawo soko nge magina kato mstawo mstawo ya kuwandi kila nge upapula wa love mstawo nge ngobuleto buteka mnyumba nge buteka mnyumba nge mstawo Yakukola ki? Mkwazi ya mama, niye gano mwana. Niyo mwana uwe kubanga, niye sari wa mtao, mwana na mzala.
Kati mbuza ba. Musawo malu. Ya gwa kubupa pula bwo Musawo malu. Bao yesu ya lita jina ya kugulira ya lita jina banga wali ya gama kuguli yesu mbubaji ya kumkwa na munga na uwa nga wakazi nafya tole kumba kati hali chembuza bao yesu ya kugulira ya lita jina banga ya lita jini nga yeta jina banga nga ujikweka nga yeta jina banga simu ya maa nagea nyingi na mgamba sinista ya mbili ya jinguli ya gomso nga hila jari maka soe tengelani wakati zete ya suka aliyo mbwa hile mchus katibao wajaru wakapapula ayazoku sasa ya start time zisi bitege dao awo ya msangu la kusimu wa ndibu ya mwe ya msawa na uliviza na kuja mamutu na kemika na manyaki ya mkazi wa ndibuli bumbi ya kwa lasi mwali ku video ah, mwali ku video oba just ku simu nga akukubidi sali kusaba kukubidi nyegana kawo ni nyegana kawo kati okuzibwa bali magenda ni nchala bwenchala nimugamba sibenda kudda kali kusubule mwali mwali mkazi mwali mwali era mwemaza ne sente za gula boda kakati wanagano wakuda na yeke veja kese mchala wanagino keko huwa ngiko uweza uwa msoja mula kolachi uwa mpangi kibanga haa msoja nejiza ko uwebalu wanaduwa mwana wangebiki la yaya kuzi ngali mchani sangula mwana wafu mwana lukula mwana kwa kutere kula msoja wana kuma wana kutatuka mwana kakati kwa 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 Ni mwere, nyo chidalo msaji yunga mkambu mbutu sela nalimbu ni yali mkambu nyunga yomba nga mkuba katikina vena jajja ngorozi nalina gamba nyawo we wazali ya mwana bana chitageza bao waliye mugumi dengo mumanyi nari mugumi dengo msaro marutai msaji ya inza kukisa nangu uli uwanka inafati demu wenzi nyo chidala nga mjia fata gana nini chidala nangabako na nuna na inga chifundo ulu imba ate msagala mga shula chifundo imba gamba nga msura kujaika bwa nova kwa wakira na gamba chibacho chicho chiso bwa nova omusawo ono wachawa gana na ye uwa mwasigala mgena masu njagala mbura mwachawa gana na ye luwachi kwa msawo ma msajja ina kukana kwa gaya luwa msajja katulu awo waliochi na ye mwaga kati ono musawo mwega tiranga na yera musawo yeye alisi mfumbo yeye alisi mfumbo ni babi siyanku miranga ni kusika na koza ngeni ya kigo kanguli mira wezi choka yunga wezi muloji ee kati olongo wako vudeo kati omusajja ngo omugambi olagawa vude nalinga mbu inakulali avuga boda asajja wa boda ngo mutaimize ngo omanyiwe oyo musajja oyo mwana naye anti naye kati nno mweke ngo inakachifana nyike oba yeto toto
Tukira dukla nze sila muna ina dukli ya kuchelo. Kakati nataba, kakati nataba, kati ndabo buzibu buva kubantu ba, buhi nzo kubanga buva kubantu ba, aje nino kulaba, kozo buzibu toma nyaka tisabu uje buva. Nungu kati nista wama benge, estere yo musa jiao yo musa jiao mbamba ino busungu, ya jira nganga sango yo musa wonga, mwa mbida ama busungu, nga mbamba kugwe wa shugula mkazi wange, nivatuka na mshiba, wa mshiba ko, ni inga bawa, ni inti katari na, ya mazuma, kwa ni ido sango, mbamba mwangu lidamba busungu. Hmm? Te ya ina bujuli vita, itako musa jiao waka. Mbuza, bao wa mshiba. Hmm? Bao wa mshiba ko. Ewa musibiraji Anto yo musawa ya musawa nganganga musawa Mudaya wangu liyo yo musawa amalusu Kwa mburi nganga musawa mziki Na musawa nagena na reportinga Hmm Katikutola wano musajia na yo mkuku Mbwabanga ya kukola bino na ya inzo kubanga mnivu Luembera Omusajia ya musigulilo mkazi Atena musibisa Gwena ito chila mantina inzo kubanga busungu buva kuyo Kwecho kati omuntu singa oba omugambye store eyo nokoma wali no mugamba omusajja nsindikira majini ne gankozesa omuntu akitwala na gamba yi kale laba basajja tebagala mukazi ku bano bako gwe tebereza mu nsawo malu wuli nda ekisela kituka omukwano ni gugwawo obo kibulira nze omusajja kugenda nafumira ni myaka 16 ne tukola ne tuzimba buli kyalina kyange Sama ya deshu kumi nina baka niende, nina bako na abana, ababiri, nina chula anga mkazi kumi ya wende mpugani, mkazi ya nara kwa kuchanga, kwa atida mchikola, kwa mpano mbuka kibicha azivo. Nina hiti ya baka mpuka kuchini. Ate na yeya wasa, na kuzala ya zala, nisa ama lo mkazi, nisa jala kizala kazi vana, uwa kutatu ya kudewo. Ante iza chengeza kwa kuga, mpuliriza mkwano. Vyo navyo yongela vitufu. Kati ejukira, ntino msajjoyu, teri chiruma msajjanga kumuzira. Obo ntegera, kati... Kwa ima lindogo, msajjeli ya ndoga uvijige majima, mazira msajjage majima, nzo msajjela nyega ya mura nyega niya msajjana msira, ge majima na msira, kumazali, rase ugo majira, ye na msira. Wamuzirira mubulili wei. Ngo muzize ngeno buwe baka umu sao katibwa kubwea tuka na achimanya ntu wa muzira lwa umu sao obuna bobu lumi gweteleza munga umukaza kukubi omugongo na enge ncha agenda awo mulala sex yuka umalu umuza jiyo uvyaku kikisira mashitaga kukwela na ye nga amajige gambala gala nga kamula nga chitaga gala kukwela na ye nga mga amajige gambala gala nga kamula Musajja alito kya mwagala lwaki tegakubalagala ku baana abana aba okuzaala abaana abana omanyi emirundi gya sex gye muba mukoze kakati lwaki tegakubalagalira wali olyoka ozaala abaana abana lwaki gakubalagala sa ofunye omusawo ofunye omusajja omulala ebyo byonna byonna byali mu bwongo obwo lwa nsonga omuntu oba omukyayi omuntu bw'oba Nisao marukili za shijani Mwani nazika mkuguli Nisao marukili za Nagora arona wananga Sikola nakoya bebo Nisao mkugambio Nisao mkugambio Nisao mkugambio Nisao mkugambio Nisao mkugambio Kugamba Ntomutu nga takola anga kubwenzi Luayende bali Nisao mkugambio Nisao mkugambio Nisao mkugambio kwa tanga novu tambi novu kapula novu leta iwaka nwe utelese buwachi nasima incha alivula kakuba aliteleta kula nasima incha alivula utelese buwachi waka chembuza nikuwa na ugeza kwa hivu siwa aldo mwinamba mwisa ima hivu sari mwizi niwa mwakele la sari mwizi reye mtaji ya sari yata wafungo wangu saa wazinu ekintu ekijja n'owulira ngo oyagala kubeera n'omusajja ne weekwatayo kikyakukozesa kuba kunaakufuna bujjanjabi kanti kati taata w'abaana weyakisindikira kuba bano bonna bakebera bano tebabalaba balaba yiye
anti naba sawa bayinzo chikola nechijira mutufana ncho cha tata wabana nabo basobola chikola nze sobola okola omuzimu gwa tata ona gutandika okukozesa nga gujira mukifana cha tata wo Kati nayo omalira kamazi negajjange gechikaza amazi omukazi gafulumya. Kachinja muzimba uli yenda kuba na musajja no nda no wera nti. Nti wera kuba jitrobero okola mutana abantu kusanga. Nakana abesta sanga. Tofuna yo gundi oba chukambo oba karoti. Okusinga okozesa olugalo kama we bali nabango okozesa olugalo zo ngatezo bawerake emmere nga sifu na minange okola mirimu ki sifu na nkola kakozi mirimu jawa kakozi mtu kusirimu lago kama we mtu mirakenda mpereza kachifana ncha tulabao choko mpereza kachifana ncha tata umwa nao na uli wa musawo tukeweli tulame nenda kuba nkubuli mstama Omusango gwani? Because Saawa zino tuyinza okuba nga tutunuulira omusajja ono. Tata w'abaana ntino yakola ensobi. Naye gwe naawe njagala weeteeke mu bigere bya tata w'abaana. Ekisooka tetuli sure oba omusawo eyasooka w'ekinaasa yamwebakako oba ye yakola omukyalo ono ekikyamu. Tetuli sure oba omusawo ow'okubiri ow'ekinaasi. Tetuli sure oba tata w'abaana. Ati kirala weeteeke mu bigere bya tata w'abaana. Omukazi gwe baba mwagenda naye okumujjanjaba ate ne yeefuulira n'ayagala omusawo ate gwe n'akuzira omanyi kyekiruma okuzira omusajja nga tokyayagala muwa sekisi olw'okuba ofunye omuntu omulala ng'ate oli mu nju ye ate n'omaliriza ng'ogamba mbwe amazzi ge ag'ekisajja gaba gatandika okusiiwa kyokka ng'omuzaalamu abaana bana amazzi ago gaali tegakusiiwa. Naye bw'ofuna omukazi bw'ofuna omusajja omulala ne mbu amazzi ne gatandika okusiiwa ako kamanyiiro kyenkana ki bannange mugenda kufuna obuzibu abantu bajja wano nga balajjana ne batandika gundi yandoga gw'otata abaana yandoga sibagitata abaana yankola bino abantu ne mukomentinga bannanga basajja babiri bannanga bakazi babiri lwaki omukazi yamukola kino lwaki omukazi yamusiranya omukazi n'asiranya omusajja naye nga totegedde Genesis. I love you so much. For God and my country, respect. Until next time. Bye-bye.